Final episode kitegeeza episode eno eya soyisoyi yewedde. Ffe nga ba artist, abazanyi ba firimu, bwe baga episode 1, wabaayo ne 2 ne 3. Kati 1 yeggwa, tutandike 2. Tulina ebipya bingi. So, Tulina omuzannyo omunene gwe tuteekateeka. Waliwo oguli omupya gwe tulina. Ebitaano bya Mpuuga. Tulina ejjoogo lya Yoweeri, bingi. Eggwako ly'omumbejja. Emizannyo mingi, so gyonna byonna tugenda giteekateeka. Tulina ebintu bingi nnyo nga Mawulana. Kati tubadde twagala kino kyo tukiggale, tutandike ekipya. That's why twagiyise Soyisoyi the final episode ku Idi eno ku Sande. Anti kati era tugenda mu parliament, tugenda kukuba ekivvulu mu parliament Babuulire. nga sipiika ye MC. Gwe temumanyi gye Nga tulaga. sipiika ye MC. Bye tugenda mu birala, tugenda tukole omuzannyo. Munyagwa ye DJ gwezanya noku parliament tugenda gitabula era kasa tuyingira bwe tuti. Mwe mulinde, mwe mulinde. Sheesooka ebeera ku parliament, gweyo gyalaba wakatenereza. Katenaliza. Ojja kubalaba. Namboze. Enyimba Bajje zijja. nga bakuzina pokino pokino, nga bakuzina, olabe Namboze ng'azina Namboze ng'ali amapiano. Mapiano. Twagala vibe, twagala vibe mu parliament. Vibe ebadde ntono nnyo. Ekakase ebadde ntono ng'abantu bayisa ebiteeso nga binafu binafu. Binafu, naye katwagala tujje ng'ekiteeso kira Twagala kiteeso. omuntu agaana etteeka nga mulimu eggumba, omuntu omusoye ekibuuzo mu parliament mwennyini ate. Tulina musenze gwe twasenza ffenna, gwe twakkiriza, tumuwa akabanja kaffe alimeko obumwanyimwanyi. Akabanja twakamuwa ngera bwe twakkiriza, alimu obumwanyimwanyi. Sizoni emweteyabo mwanyimwanyi. Sizoni emuyabo mwanyimwanyi. Kyokka musenze gwe twasenza yavuluga ebyo bye twatiisa, empanya zisenvudde, yefuza ekibanja kira. Kolerayo ekyewunyo, kolera ekyamagero, anisa emikono gyange, sabayo ekyamagero. Wafunye olukusa? Twagala mukuba. Sakanaawe tubasiba Ebya art bonza. tebyetaaga mulukusa. Twali lukusa nnyo lwamaanyi luli awo. Nange mbawadde abali, nange mbawadde olwa long time, wabaayo alwagala alwoze ere n'olwa nnyoko. Kati ye ayagala olwa nnyoko weeziri byebintu Tugabana. byakwagalana. Tugabana. Tugabana, Uganda yakwatagana. Brotherhood, yeah, tobula mu Uganda flag mulimu red, brotherhood. Red. Yeah. Naye banga kaŋŋaali kakoowa. Tekasobola kukoowa gwe sebo noyingira kukagere kamu Kayinda. okumala emyaka 50. Era mu gavumenti ejjawo jasanga kaŋŋaali kagenze. Naye ekintu kiŋŋamba gavumenti eno kaŋŋaali kanditambula kagamba naye kimala Kooti kimala. ovaamu akagabi akagabi baakalya. Lwakuba era sente ziddako fuluma, akagabi tekaliyo kakita. Abya vibe abimanyi oyo artist, abimanyi. Vibe kati ye amanyi wenjogera ekigambo vibe. Vibe. Yakimanyi ate muga wenjogera ekigambo revolution nakyo akitegeera. Revolution. Era yomye yagamba mukozese mirembe, temulwana. Nakozeseza mirembe. Ffenna Yatugaana. Tuli baana ba Ruhanga. Nga bwe yatugaana nga twakoze kozesa mirembe, temulwana. Era twabadde mu mirembe. Twalwanye. Twalwanye. Tube nga abalamaga tulamage, kyenali ntegeeza tube nga abagenzi okola tumale tulamage. Mukyusamu bukyusa kifo. Abadde bagenda e Namugongo. Eh? Ne mulamaga e Nakasero. Yonna Namugongo yokka yokka wafiira abajulizi? Abantu Ebifo bangi. bingi, waliwo abafiira Luweero. embalala, abajulizi bafudde mu bifo bingi kati. Abajulizi bafudde.